musibye muti abakulu ee mwebali jimuto sake ngaluze salina sifu omukulu pastor Aluzes Bugingo aze mukubanga tempo za sinkana ko Teddy na Luswa Bugingo maso ku maso ruvanyo lwa kabanga unwade tibaga simba gana baga simba ganyako mukoti emachinje tawule ensonga za maka era bwe batyo ne basolo kubanga ee buli omu yalabye ku munne oluvanyo lw'ebbanga ne wakwadde kyabalabisizaako si ddembe abula mateeka osaate mpozi n'ebizibizibu ebirala kakati nno kkooti etuuzibwa omukulu oba ey'omulamuzi mulangira kkooti y'amaka wali emakindye bw'atyo ye yatuuse okusisinkanya bano bombiri bwe babadde bazze okubanga ate mpozi abawuliriza ensonga zaabwe ez'okwawukana mu butongole oba kitwalise divorce. Aluzes Bugingo pastor yasaba divorce. Binono byava eri Kajansi mu kkooti ye Kajansi. Bw'atyo ekyabijjisa mu kkooti ye Kajansi. Teddy na Luswa yagamba nti omusango guno gulimu ensimbi nnyingi okusinziira ku baloya be Arthur Ssempebwa aba Skatende na Ssempebwa advocates. Bagamba nti omusango guno gulabika nga gulimu ensimbi eziwerera ddala tegulina kukozesebwa ku kkooti ya wansi bw'etyo era ne gwongerwayo paka mu kkooti eno ey'amakindye. Kakati nno ne Bugingo bw'atyo yalabise ne Richard Ruhinda ng'ono ye lawyer bw'atyo ne bagasimbagana ne Teddy naye Bugingo pastor bw'atyo yasobye okubanga ayogerako eri kkooti n'agamba nti bannaye muleke kumalira budde bungi nze nayagala ekintu kimu kwawukana ne Teddy sina kyakye njogera sina nteeseganya ze ngenda gendamu naye kubanga kkooti eno yali yasooka nebasindika ne bagamba musooke mugende muteeseganye era basooka kubanga tempo zibateekawo pastor Lwere asobola okubanga atuuza bano abawuliziganye oba bateeseganye wabula biraka nga tebyasobose n'okubanga pastor Bugingo yetayiredde kuteesa Teddy na Luswa ali redi nnyo okubanga ateesa n'okuwuliza buli kimu ekyali badde kikolebwa naye pastor Bugingo tali redi era tayagala kuwuliza na kuteesa era ensonga lwaki tekyasobose kakati ne baddamu ne babuuza omuntu gwe bayinza okubanga ate bonna basobola okubanga beesigamako kubanga bateesa kubanga ebintu bino baagala basooke bateese buteesa dani okubanga kkooti esala ng'era amateeka ga kkooti ey'amaka we galagira nti bantu basooke bawoba obudde besootinge kakati munnaaye Teddy na Luswa baalonze Allen Kagina ono yaliko mu URA naye kati ali ministry y'ebyenguudo bw'atyo ne bamulonda okubanga tempozi gwe yagadde atule mu nsonga zaabwe wabula ye Bugingo talina gwe yalonze wadde ate okugaana ono kwe gayasigadde awo naye ng'ekikulu ekiri mabega we yagamba tayagala kuteesa agala ekintu kimu ayagala kwawukana ne Teddy ye talina ssuubi taliyagala era taliroota era yagala ne balisigala ku nsi ka Yesu ne wadda talidira Teddy nga mukyala we wabula ye Teddy n'okutuusa olunaku olwaleero agamba nti nze nina empeta Bugingo gye yanteekako nange ate mpozi zinakuba ebirayiro tukyali bafumbo era oyo taata w'abaana bange gye binaggwera kkooti bajja kuddayo ate mpozi babiwoze tujja kuba tuyibagobereza.